Njagala kwanirizaako Aban TV ekiro kya leero. Program National Agenda za bikeji ogenda okulaba nze Terakaya. Mukulamusako wenna atudde mu ddiiro ly'okulaba program eno. Bingi ebitambudde mu wiiki eno bukyetandika, olunaku olwajjo UPDF eggye lyaffe lyabadde lijaguza emyaka bwe giweza 43 nga litondeddwawo. Mikolo gyonna twagiraze bulungi nnyo ne Bannayuganda mwagirabye. Kale tuyozayoza aba UPDF kubanga mutuuse ku kkulero. Mulimu ebintu bingi UPDF byezze ekola, mulimu projects ez'enjawulo kati amalwaliro n'amasomero gonna. Kasalima yalibeera nti lya gavumenti, UPDF yeteekeddwa okuzimba n'okuddaabiriza. Ebikoleddwako ebimu tuzze tubiraga ate ne mu bitundu byammwe gy'ebiri. So ng'ate era omukulembeze w'eggwanga etteeka erikwatagana ku mayirungi nalyo lyawedde okusibwako omukono. Olwaleero omulamuzi by'abakama ne bakomisyona be balayiziddwa. Alina kyayogedde bw'abadde awa speech n'agamba mwetegefu okuteekateeka akalulu ak'amazima n'obwenkanya mu 2026. Eyo nabyo twabiwulidde. Ate nga Bannayuganda tulina okweyozaayoza okubanga omulamuzi Julia Ssebutinde kaakati y'amyuka akulira ekkooti y'ensi yonna. Wakati w'ebibaddewo ebingi ennyo ebyogeddwa, tulabanga nakyo nga Uganda tulina okukyenyumirizaamu. Nabadde njogera n'omuntu omu munnamateeka n'agamba nti mu Afrika mukyalo oyo ayinza okuba nti y'omu ku bannamateeka abasinga okuba abalungi. Ate bw'atuuse ne ku ddala ly'ensi yonna, kitegeeza nti ddala muyivu mu mateeka ate mumanyi. Bannaffe aba MK Movement olwaleero batongozezza omugendo oba mugendo oba kibiina nkola eya Patriotic League of Uganda beeyubudde. Ebyo byonna tujja kubanga tubitunuulira. Abagenyi bange olwaleero webali okubanga tutaanye ensonga zino. Onayo bali mwezo. Parliament etambula etya? Parliament tebadde mbi naye nadduseemuko nendenziiko omutaka ade chairman waffe okulekisaidi yatufuddeko sukaali. Awo nno njagala okwongera okubiriza abantu baffe nti beekebezenga endwadde zino ensirifu. Tulina endwadde ensirifu ezisinze okutukosa. Era nabadde mpuliriza omu ku bakulembeze mu nsi z'abakyerupe eyo ng'era ayongera okulabula abantu baffe mukozesa round up, eddagala lye bayita round up, nti lyerimu kulireeta sukaali ne kansa. Naye okusingira ddala nkubiriza abantu okwekebeza kubanga mukadde waffe yatugenzeeko mwami Ssekaggya yatuva mu muziko olunaku olwo, naye nga tubadde ne bill gyebadde bagenda okuyisa eya sugar naye bagiwumuzaamu tumale okwongera okwetegereza kubanga gavumenti eyagala kugatta kujjawo boards zino ate baagala kuleeta bill ebadde ereeta board kwegamba nebagamba bagiwumuzaamu gundi angambye bugambi naye badde siriimu kuba nti nange nimwenyini newulirira ebirala ngenda kubifuna after igenze maaso mu Parliament. Naye nga abangamenti speaker agikubiriza bulungi era akkiriziganyiza ne bammembers ba Parliament. Onari Omutebi, Kyaggwe agamba ki? Kyaggwe gyali era ekitaaba nga kya bulijjo enkuba ekyatonnya era abantu tubakubiriza kugyeyambisa okwongera okweteekerateekera obulungi ya ebiseera eby'omu maaso. Oluguudo lwaffe balulambudde nga pulezidenti bwe yayogera. Oluguudo lwalambuddwa UNRA ne ttiimu eya WACS okwongera okulaba nti obumulumulu obulimu babusalira amagezi lusobole okuwangaalako ekiseera ate ekiwanvuko. Tweyanzege. Mukulu Edwin, tuyina omugisha mukunzi w'abantu mu kibiina kya NRM. Sebo babuzeeko. Neyanza nnyo Sebo Muteekateese, amanyi n'eddoboozi bampita Edwin. Tuyina omugisha ate nga nsanyuse nnyo okubeera mu pulogulaamu eno.
yakunkiriza mbuze kuba kuba torabe iyo naje bari abana Uganda mwe naje muri muri bantu bamanyi nyo kuberanga mwerekereza byona byo munyo kokora na dara ukwibaka kaseranga kano urusu umuntu yandi agada umuremo na yebari nabagamba neda tucyasigaraho tubereho tufune kubirozo byabana Uganda barara so sebone yanziza nyo mukisaguno kuberanga negata kubasaje abana bamanyi tsoboro kuberanga twasaganye nsonga ikiro cha rero Dr. Batuwa wali mubako kuvinjinja ate musau sebo babuzeko ndi musanyufu okubegatako wano olwaleero ku programu eno mutule mukatire kubanga ensonga zetugenda okwogerako nsonga nkulu mu ggwanga naddala ng'abazoogerako bebannanga abali wano bentudde nabo wano tujja zisunsula bulungi onyonyoke ku ebyonna ebigenda maaso mu ggwanga wabula nyaniriza abantu bange naddala ab'ekitundu kyange ekya Jinja West oba abatuuza abo bonna bonna omuli Jinja ku programu eno okubantu baako ne bye tuteesa. We tujjidde wano omupiira gubadde gukyali goola emu emu South Africa emu ne Nigeria emu bajja kumbuulira abalabi b'omupiira oba waliwo awo ekikyuseeko kitegeeza bwe gugwa bwe gutyo babongerayo asatu dakiika asatu bwe gugwa bwera bwe gutyo baba bagenze mu bunyo gwaleero tegusula tegugenda kusula nga bwolaba omulamwa gwe tulina awo nga bw'ogulaba oludda oluvuganya lwetegese ekimala tetujja kutunuulira ludda luvuganya gavumenti lwokka ne gavumenti yennyini naddala olwaleero nga tulaba ekisinde ekibadde ekya MK Movement kyeyubudde UPLU kati Patriotic PLU Patriotic League of Uganda beyubudde betuba tutunuulira ensonga eno anja kusooka ne Honorable Mwezo ate nnaku zino mwe muli ennyo mu mawulire nga National Unity Platform tuwulira ebigenda maaso naddala kati ate mu tundu tundu eri e Masaka ku nkola eyakunga mwami Nyanzi yamanyibwa nnyo olwa chairman of course yali chairman wa NRM chairman wa Kampala okumala ebbanga tutundu tulaba olwaleero okwerumaaluma okuzze nga kulinga okutandise nga okutono naye nga ne mu bibiina ebirala tuzze tulaba ebibadde ebbanga eryo tubadde na FDC ng'ekutta kati emabega wali twalina DP nga naye okwerumaaluma kukutta kati naye ate kati tulaba olwaleero mu pate yammwe mwennyini mwe mutandikidde mwe tulaba nti mulimu okwerumaaluma okutonotono amidst ebibiina by'obufuzi okubanga byeteekerateekera okuyingira akabinkano k'ebyobufuzi 2026 mweteeseteese ekimala wakati w'ebyo ebisomooza ndowooza njagala okutegeeza abatuwuliriza nti fenga NUP tuli mu kweteekateeka era lugendo teri n'oyo pati n'emu ejja kugamba nti beeteeseteese okujjako its process tuyina objectives fenga pati naddala tuyina ebiruubirirwa n'ebigendererwa kisookera ddala ekikulu kyekyokulaba nti tukomya nakyemalira ave mu bukulembeze tuyina ekigendererwa ekyokulaba nti tugoba corruption tujjawo buli bwenguzi tuyina ekigendererwa ekyokulaba nti tulwanyisa efugabbi tuyina ekigendererwa ekyokulaba nti tulwanyisa human rights abuse era nga twagala okuzimba institutions ezigumidde twagala okulaba nti tu implementing policies okulaba nti tutwala ensi yaffe nga tuyimiridde ku musingi ogwa demokrasia ate tufune obugagga obw'ensiwo byebigendwa byaffe era ndowooza oba ozoolaba nti ebimu ku bino ebigendererwa tuzze tubikwatako okugeza tubadde mu paalamenti ne muganda wa fundu nga twegatidde wamu nga opposition ntugaa nti nedda
tuiti government eneriko eitiriza nnyo kutyobola eddembe ly'obuntu. Wetuli ng'abakulembeze kubanga tuyina betuyina okukulembera naba betuyina okukulembera singa ate tunaba tutyobodde eddembe lyabo n'ebigendwa byaffe tuwali era netuvaayo netugamba nti twetaaga abantu baffe okumanya abantu baffe abaakwatibwa wawe bali tuli mu kweteekateeka fenga opposition twagala tuteekewo embeera ezuula obuzibu buluwa era tulete ne solutions tuze tukikola tuli mu kweteekateeka bye mwalabye Masaka wali mwawulidde Masaka bino Masaka biri healthy era tuwaliwo party ebeerawo nga terimu kamulugumu eka ate era njagala okutegeeza abatuuliza nti ffe tugenda byemalira di gw'otawulira ekiwogana nekimu ffe nga party kubanga waliwo n'okutya tulina naddala ku kya kaadi waliwo abamu kuba nupu benabadde mpulira bagamba enkola eriwo ye yaliwo ey'omwaka guli okubanga abagenda okugaba kaadi bantu ba lubatu tetujja kuvuganya ku kufuna kaadi ezo paati ya nupu erina constitution yaayo era tulina road map yaffe era njagala okutegeeza nti constitution yaffe yakamala okubeera gazeted kubanga twamalirize constitution ekyundu zokimanyi okugeza nti memba wa parliament ayagala ekifo kya parliament anaakolanga ebisanji ebi bibiri bazze batuvumye naye constitution yaffe otegera bulungi nnyo era mwalabye wano wetwate tukyusa obukulembeze okukyusa loopu baavudde ne bavuma naye nga ffe tugamba nti nedda omuntu akola obulungi yesu akola obulungi naye ate alina okuwummula ate naafuna time okumentalinga abalala ng'akyaliwo mpuuga akyali mu nuupu mpuuga akulembedde bulungi era buli omu akimanyi nti mwami mpuuga akulembedde bulungi naye watyanga tumuwadde ekisanja ekirala kino ekibadde n'agamba tagenda kudda nga tetumentalinzeeyo mulala bwe yali akwasa mukulu Joel Ssenyonyi office yagamba nti mulimu abantu abazibu nagamba nti na wano weebali namala neyekubnagamba sigamba bano ababaka ba paalamenti naye ng'agambye waliwo abantu abazibu abatakolaganika nabo ab'enkwe buli wantu wonna ebyo byosanga mu bukulembeze mujja kubaamu ab'enkwe kubanga temwazaalibwa wamu mujja kubeeramu abalina endowooza enjawulo ku yiyo temwazaalibwa wamu naye nga bonna olina okubakulembera mutegeera bulungi nyo naye kyenjagadde okugjayo nti twayagala nti mwami Mpuuga akyaliwo ne Ssenyonyi ayingidde wabula Ssenyonyi ategekebwa Mpuuga ne Ssenyonyi tayimu ejja kutuuka naye ate abeeko gwa mentalinga tuleme kubeera nga NRM nakakati emyaka ana tetulaze musika tementalinzeeyo musika kati olabye otunyonyedde wano baleese Patriotic League simanya of Uganda naye ng'agironkinga batugambye nti tino pati naye ku lwange sikiwa nti pati kirabika kisinde alonkinga ekintu ekyo ye vice president wa NRM kani weebuuza bo bagenda kukula batya nga bemenyaamenya mupate muvudde mu pati endala naye ate najja n'agamba nti kirungi kize mu kiseera ekituufu nga parties endala ziri week kwegamba neewunya nnyo omukulembeze asobola kukola statement bweti mukwano gwange n'atamanya kigendwa kya opposition nti opposition eriwo kuyamba gavument kutereera mu layini naye bw'ovaayo n'osaba opposition ebeere week ndabira ddala nga gwe toli mukulembeze kubanga opposition eri strong yegenda okuyamba okutuukiriza ebigendererwa byo naye bulijjo osabira opposition ebeere week kiringawo n'oyagala nti gwe muli mu league naye gwe owangula wekka tewaliwo omulala akolaki
aina mukumbavu buno buyinza twali ayagala kukubuta we losing ground nto jakole bichamu tobanti nga Uganda tupafumize corruption afuze corruption kubanga balwana kusigala mukulembeze basse institutions zonna kusigala mukulembeze bakose institutions zonna kuta opposition wenu walabo batuteka ko treason cases untegera bungi nyo kukanga kanga opposition ulabo wanu mkaluru twali wa tutubanga kona fair and fair elections ero labye nti no twasaba electoral reforms baganyi katubala iza balayiza bajja bagundi ba commissioners untegera bungi netu nabe twali tusabiye untegera bungi so ebibe nabe tusaba twagala kweteka teka tusabe ebyo tusobola okwetekera tekera akalulu akali fair and fair. Untegera nenga objective is singular dala yo kulaba anti mwami Museveni tumu mungeri yonna avaawo mungeri yonna avaawo bana bagamba anti tutu nupu nga pate ekutuse kutuse era tuli mukwemenya ekyo kya kweusa wabula tuli mukweteekateeka nokulaba tukola mobilization gambe tulina roadmap yaffe tulina constitution yaffe n'engeri gye tugenda okulondamu erambikiddwa mu constitution abantu baleme okuspeculatinga nzikiriza ngendeko ewa Dr. Batua anga bwajja esimu kwaweereza message eri noti 755-798-729 bubanga ogenda kuteesa naffe ku mulamwa gw'ekiro kya leero yita ku noti 755-798-729 sindikako message yo tujja kuzisomanga bwe zigenda okubanga zijja. Dr. Batua, ng'otunuulira oludda oluvuganya gavumenti mwetegese ekimala lwaki tulaba ebizze bibeerawo of course ne patemova ebiseera ebyo omwaka ogwedde ekoze nnyo amawulire tulaba ababaka abagundiivu bazze Katonga of course abantu ne basalawo nokinu n'okukituuma FDC Katonga FDC najja nakombi mwami Kikonyogo nabadde muwulira wiiki ewedde mu press conference nga agamba nti betegefu okwaniriza abaali bagenda e Katonga nti the process yatandikako waliwo abalaze nti bagenda kuddayo olw'okukola obumu mu kiseera kino ate n'akasinziira okunyumira akakoze amawulire olwaleero n'olwajjo nti gwe baagala okuzza mu kifo kya Cecilia Gwala mwe gwe musonzeeko n'NRM gwesonzeeko buli omu amwagala bali mu kuperereza but of course nga tunuulira ensonga eyo mwe mubitunuulidde mutya webale nnyo okusookera ddala ekyokwetegeka kyo tuba ne kyetukola ffe ng'abali mu bibiina ebivuganya naye era n'ekisaawe kyennyini mwe tukolera politics kyetereeza era ndabira ddala ng'ekisaawe kiri kwongera okwetereeza kyo kyennyini kyo kyennyini kiri kwongera okwetereeza era abawagizi abalabira ddala nti ebigenda mu maaso si birungi wandibaddewo enkyukakyuka batereeze eggwanga abantu abalina endowooza eyo bagenda beeyongera kakati ffe ng'abakulembeze ogwaffe gwakwasosiyetinga n'abantu abo n'oyogera olulimi lwe boogera kiri ekisaawe ky'ebyobukulembeze abakirimu n'abalamula n'abasalawo obukulembeze gye buba budda bo omulamwa gwe baliko bagumanyi oludda kwe bali balutegeera bagumiikiriza ebikoleddwa nebikolebwa ebigaanye bigaanye era bo ogwaffe kubaanuukulira nti nze we muli wendi ku kikondo kyammwe kwenneekutte ogwe mulimu kakati omulimu ogwo mwangu nnyo nti toyinza natuuka kwebuuza nti neetegese seetegese mwangu nnyo kubanga byoyogera byokola ne bwoba nabo kyongera okwanukula eri abantu abo be tuyita abalonzi wajogwa kakati abalonzi okwagala okusalawo oba
opposition yetuso okuwangula oba tena wangula tuyina tunuulira na mungi w'omuntu agenze nga gwesa suubi nti yeyongedde akendedde. So tumanyi bulungi nti embeera kweva omuntu okugenda nga suubi evaayo oba ekendeera mu kibiina ekiri mu bukulembeze nenge gikikuttemu emirimu y'engeri gy'alaba ebyo byasasulira omusolo okuba nti bikolebwa gye bikoleddwamu. Bwe bamuggyako omusolo ku mafuta gaakozesa ng'asaabala ku pikipiki oba mu kosita oba mu baasi, ebintu byagula mu buseere nga bamugamba nti kino tukikusedde lwa musolo, essente ze zaawaayo mu gavumenti okuba nti zimuweereza, bw'atandika okuba tooki alabe oba afunamu mu kyataddeyo awetandikira okupima nti ekiseera we kinaatuuka ekyokulonda nkondo ki kwe yeekutte, asibidde wa. So tukyayongera okulaba nti ebyenjigiriza binafu, tukyayongera okulaba nti ebyobujjanjabi binafu. Tulaba ebitundu bingi oba amagombolola mangi agandibadde n'amasomero tegalina. Tukyayongera okulaba constituency zandibadde ne health center for tezirina. Tukyayongera okulaba abaali baagadde okusoma ne balemererwa olw'ebbula ly'essente n'ebirala naye ng'okukola baagala ate nga bakyali mu myaka egy'ekivubuka naye ng'emirimu tebalina. Tulaba abannayuganda abalekeredde ensi yaabwe mu bulumi ne bagenda ebunaayira ne bakola emirimu ne baweereza akasente naye nga bakwatiridde bangi era ng'obugubi obuli eno babulaba. Abantu abo gye bakoma okweyongera, abavubuka abaagala okukola naye ng'emirimu tebayina gye bakoma okweyongera, ekyokwebuuza oba opposition y'amaanyi oba si y'amaanyi ekyo kiba tekikyali kibuuzo. Kitegeeza amaanyi go weegali. Tuyinza kwogera ku strategy nti oba naamala obbawa akalulu banaakabasikako oba mulina amaanyi agakakwata nemukolaki nemumalako kukonako, ebyo tuyinza okwogerako. Naye ng'ekyakalulu okubaawo eky'obuwagizi okubaawo bwo bungi, obululu bungi, obuwagizi bungi era tetulina kubaamu nakyetweraliikirira. Eri omulonzi fe aboogera oluzungu n'oyawula nti kibiina kino kibiina kiri, naye eri omulonzi neetegereza Uganda yenna nendabira ddala nti omulonzi w'abeera ow'opposition ku MP ayinza okulonda ow'ekibiina kiri, ku mmeeya n'alonda ow'ekibiina ekirala, ku bakansala n'aba ne gwalonda, wuma ne MP n'aba ne gwalonda, naye ogenda okumaliriza nga bw'obeetegereza olabira ddala nga line up gy'asimbyewo ya opposition naye ng'aba n'abantu n'alaba nti oli annyonnyola ensonga baggusa ensonga okusinga ono ate bonna baaki b'opposition n'alyoka ateekayo akalulu. So ndabira ddala nti eggwanga ligenze likoowa okulinda, ligenze liggwamu obugumiikiriza era abasinga ne balabira ddala nti ke kaseera wabeewo enkyukakyuka ate ebiremye biremye kubanga twewoze ssente ng'eggwanga ne tutuuka we tukoma nti bingi ebyandikoleddwa naye tebikyasobola kukolebwa olw'amabanja naddala ago agaakwatibwa obubi. So ndabira ddala nti bwe tuba tubadde tuwalampa olusozi ndabira ddala nga tutuuse waggulu kubanga embeera gye tulimu njagala okukakasanga nali naakawulirako nti World Bank mu nsi zesazeewo obutongera kuwa ssente ate Uganda mweri. Ensi ekyasinze kuba katale k'amaanyi ye United States of America, ke katale akagaggawaza China. China yali etufaanana, yali nsi njavu nga ffe, naye China okuva gy'ali n'afuuka ensi ey'amaanyi n'asibira mu kifo ekyokubiri, era singa asigala atambula ku sipiidi gy'aliko ajja tuuka akulembere mu ekonomi eggwanga lyonna. Ekimutuusizzaawo kuba katale kaatundamu ebintu byakole wuwe ke katale k'America, akookubiri ke katale aka Europe. So olabira ddala nti akatale k'America kakugaggawaza naye ekyennaku
fe baka tugobiye mu ebya fe tebikola ki tebigenda yo so olabira ddala nti government biyandi baddeye kwatako oba bikola obo biyita biti bwebanga eremereddwa okuwuga temanyi kuwuga biyandi baddeye kwatako nabyo tebikyaliwo waliwo ennaku zino kye batandise kye beekwatako baga nti oba mwe muganya akatale kamwe mu America nam kati eri mikono gyaffe era president ye sentebe wanna kumala myaka esatu nti awo tugenda kozesa omwaganya ogwo ngira bagamba nti buwanguzi bunene Uganda bwebanga esobola okukostinga olukiiko bwe lutyo lunene kitegeeza ne munsi yonna balina obwesige mu Uganda. Kakati ekyannamu atekyo endowooza yaakyo ndala nnyo kubanga bw'otunuulira ensi eziri mu nnamu bafubi nnyo ngaffe bwe tuli nabo bali kudduka misinde ngaffe bwe tuli era abanafu baba batandise okudduka tatunula mabega alabaani gwayisa atunula bamuli mu maaso akoleki abayise kati bw'otunuulira mu nnamu Vietnam erimu omuceere ogutusinga tunaatwala omuceere tugutunda mu Vietnam. Omuchere wano mu Uganda gubadde ku 13.5 kilo naye tulina aba Vietnam betwasisinkana nga ba MP nga bazze banyonya akatale k'omuchere gwabwe nga bagala gutuwa ku nusu 17. Bwetunuulira Mexico esobola tuwa kasooli ku nusu 4 kyokka ffe tumutunda saawa eno ali mu nusu 17.5 naye nga badde abeera mu 12 naye bali bamutuwa ku nusu 4 naye bagula akatale bitono nnyo byoyinza okutwala ku katale kaabwe Brazil bw'oyogera ku sukaali ffe wano kiro webeera ku 13.5 bayinza tuwa ku 15 bayinza tuwa sukaali ku nusu 18 era olabira ddala nti sukaali we Brazil ekikukaluubiriza ye meeri okumuleeta omutuuse e Mombasa sente ze bakusaba ze nnyingi naye ez'okumugula eri zo ntono nti akatale kannamu nabo bakakugulirawo ne bagamba nti aa leeta ebintu byo olabe oba onoosobola obitunda beeyi gy'obitutte olabira ddala ng'eri wansi nnyo okusinga wano tututa amagye Kenya okugatunda Kenya eri mu nnamu naye yakagaana tututa amata tutute kasooli e South Sudan South Sudan eri mu nnamu okiraba naye yagamba nti kasooli waffe alimu obutwa alimu maikugundi alimu aflotoxins alimu aflotoxins so bwenyini nyini ekyannamu kituli wala nnyo bali babadde batugumiikiriza simanyi wabyo tutwala babiwa ebisolonga emmere oba babikozesa ki naye towulirako kya aflotoxin towulirako kyaki babadde batugumiikiriza naye nabo akatale bakoze batya bakagadde so olabira ddala nti ekibiina ekiri mu bukulembeze kituuse awalemererwa bw'oba tokyasobola kwewola bw'oba tokyasobola kubaako nakyotunda ebweru naddala mu katale akanene ngaka ka Amerika kitegeeza ensawo yeetandise okulegeya abaddeko mu kalulu amanyi kye kitegeeza ensawo okulegeya kitegeeza oba tokyasobola kudduka misinde oba oyina okugyayo mpozi omuggo gwe bayita enkoni oba oba n'oteekawo lockdown mu kalulu n'ofuna ensonga yonna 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 eyinza okusobozesa okuteekawo lockdown naye ebyo oba tobisobodde bikola tuba tugenda kuyitako ku supiidi gy'otalabanga so ndabira ddala ng'ebyo bye bibalo saawa zino ebiri mu Uganda era bye mmanyi obulungi okusinziira ku politics waffe nti bijja kunafuya nnyo ekibiina ekiri mu bukulembeze bangi batuuke mu kalulu ng'obusungu bungi ng'amabanja mangi njagala okwongera okutegeeza muganda wange nti is right naye ebintu bino abannayuganda bamu tebabimanyi kati omuntu tayinza kumanya bbanja Uganda liyina okugyako nga ggwe ate omusomeseza kati omulimu gwe tuyina nga opposition gwe gw'okusomesa abantu ebigenda mu maaso okugeza UNRA ekola enguudo UNRA wadde ogera ku luguudo luno ekola enguudo ebangibwa domestic areas za bilioni 9 bilioni meka 9 naye financial yejja bagama bagenda bawa bilioni 9.5 mukaga naye nga bilioni 9 zebangibwa buli lunaku kulika amagoba ga milioni 2.8 mukaga
buli mwaka watega mu kati guna wenere mu mwaka ngate batubanja mu trillions of money mugambe nti abakoledde yuno lemirimu tebasasudwa ate tebagenda kusasudwa ate bagenda kusasudwa banawagira mwabira biri mukaga njaka nakasemba yo kwegamba omuntu atamanyita nyiga kati omulimu gwappe tugenda kutegeza abantu bino byabadayo kerako mugenda kubanyiza tugenda kubalabisa kubanga bantu baloza watu wadotulo ontegera munji nyo tugenda kulabisa abantu bano gwokimanyi nti ebyanjigiriza bigudde tuzaala abaana miliyoni biri mwemitwala ana emyaka musanvu emabega abaana abatandika primary one bali miliyoni emu n'emitwalo 98 nga tusuubira nti at least miliyoni emu n'ekitundu bamaleko primary 7 bamazeeko mitwalo 7 miliyoni emu eruwa be baana abali eyo obukuba obutayimba nabo ne babutta kakati gwe omunnayuganda njagala otegeere nti ebyenjigiriza bigudde onyiige otulo tetumala nzikiriza ngende wa Honorable Mutebi atulaba tuli ku National Agenda kwa Ban TV mwe balire ddala abaweereza message ngenda zisoma awo atannaweereza ng'oyagala okuteesa naffe mu programu eno giweereze ku noti 75 7 8 9 7 9 2 9 7 9 8 9 7 9 2 9 olaba program National Agenda zabike Honorable Mutebi bano nga mwe mulowooza nti okwerumaaluma kwe muwulira mu bibiina byabwe mu ludda oluvuganya gavumenti kwe kugenda okubawa enkizo mubayiteko bwe muti bo basazeewo kubalabisa bye mutakoze banyiiza abantu bo babawa akalulu kakati bwanateera kaya ensonga gye watuleseemu olwaleero eyab'ebibiina bya opposition oba beeteeseteese oba tebeeteeseteese ekibuuzo ekyo ndowooza bannayuganda abatulaba kati be basinga okuba nensa yaakyo fe tusobola okwogerako bye twogera naye be basinga okuba nensa yaakyo bannayuganda abatulaba essaawa eno bangi si bagenyi mu Uganda ate ne Uganda teyatandise eggulo ne Uganda erina gyevudde NRM yagisanga negitambuza okutuusa weegituusiza weegituusiza wayinza okuba nti kiwe wasingayo okuba nti wewalungi ennyo matabuta naye ate erina weekoze eki weegituusiza bw'otambulako mu nsi ez'enjawulo ojja kwesanga nti ekintu kye bayita enkulaakulana kyo kijja kubaawo ne mu mawanga agasembayo obugundiivu paka oba oli awo Kristo lwalijja n'atunyula ekyo njagadde nsooke nkitandikirawo tukimanye ekyokubiri wetuba tutunulira Uganda netutunulira ebyobufuzi n'ebibiina nga ebiteekateeka okujja mu buyinja n'abantu kwe basinziira okukola choices emisingi gye giri ng'ekibiina ky'ebyobufuzi oba ng'ebibiina by'obufuzi ebiriyo waliwo gye wandiyise emisingi nti emisingi egyo buli kibiina kyandibadde n'emisingi kwe kiyimirira okugamba nti njagala okujja mu buyinza nsobole okukola kino nsobole okukola bwe nti eggwanga nsobole okulijja wano ndituuse wali naye toyinza kulowooza nti gwe wona obeera ewuwo n'osanyukira mukamuganda gwe bakubye emiggo ng'emmere esiridde nti ekyo kinaafuula eyiyo ebiriridde nnungi toyinza kukitunuulira muntu nuulira ekola ki efaanana bw'etyo n'olwekyo ffe nga yenaare buli lwe tuba tugenda mu kalulu tulina ebintu bye tugamba bannayuganda nti kino na kino na kino bye twagala tutunuulire bizze bikyuka
okuvira daleri nga inare myaka tuka wano nga kuchale na mugendo wakanti tushanze wo bino for instance mfuga ezagobera mateka tuteze constitutioni tutuze mbukurembeje tugaziye no muntu wabulijo yenyigire mbukurembeje ebintu nga bibize bikola ki ebize bibawo nti abazadde bakalubiriddwa okusomesa abaana kati kabayambi bweko ntero gamba abantu ndi ebintu emwe biyita wekisero yinza nokulowooza nti bwe byali kyongo ojja kwesanga nti ffe abatudde wano bwe twali tusoma okuva mu P1 twasasulanga ensimbi ebitaliiwo ebitakyaliwo nnyo kati nti gavumenti eyambako kyesobodde okuyambako n'omuzadde n'ayongerako kyakozeeki twasasulanga obuzimbi mu masomero nga buli kiseera waliwo akatikiti akaaki ak'obuzimbi naye kati oyinza okubanga oli awo n'olwesomero nga libaluseyo n'olwekyo waliwo ebintu ebizze bikola ki ebizze bikolebwa ate era buli lwetuba tusemberera akalulu tuteekateeka ebintu ebirala bye tuteeka ku minjaani bye tuba bannayuganda kakati bo ne basalawo nti kino tukyagala era bwe baba bakyagala ne boogerera mu kalulu kaabwe n'olwekyo tobeera eri ne weeyibaala nti kino ekitasobodde kubaawo ate nga tekiri mu Uganda wokka kuba kati olwaliwo otunuulira economic hardships ebiseera ebyobuzito mu byenfuna tebiri mu Uganda wokka era nnyinza okugamba nti n'amawanga agagabirira kuffe agatuyambako nga ga United States nago gabangibwa n'olwekyo ffe enteekateeka gye tutunuulira mu kalulu erimu ebiti ebyenjawulo waliwo gye tuyita internal organization ng'ekibiina twetegeka tutya tulina structure zigenda kukola ki tuzironda ddi tuzironda tutya we tuzironda zikole ki eyo road map twamala okukola ki okugifulumya era tumanyi weetandikira ffe tuteeketeeke ttiimu zaffe ezigenda okubuulira bannayuganda enteekateeka gye tulina gye bali we bali gisiima we bali gisiima tumanyi nti obwesigwa bajja kukola ki bajja kubutuwa nga batuwa akalulu kaabwe we batali gisiima aliba alina enteekateeka erowoozebwa nti esingako balimuwaaki balimuwa akalulu naye mwanukulira eddala kuba aŋŋambye ekyo kimumbuulize kati yesensalira ali buyuko agambye nti onali Mutebi ayogerera bulungi NRM naye ekitandise olwaleero ng'ate n'abamu ku bakungu mu NRM be bavumirira NRM nti erina ebigiremye akyogerako ki kaakati bw'obanga toli amakya mu byabufuzi bya nsi yonna oba ebya Afrika ojja kukisanga nti ebibiina by'obufuzi bwe bibaawo bibeeramu abantu abatunuulira ensonga mu ngeri y'enjawulo bayinza zitunulira bulungi oba bayinza zitunulira bubi mubaamu abantu abalina goals zaabwe era nnyinza okukubwayo ekyokulabirako ekyangu okuddamu oyo bw'anaaba afunye omukisa okwongera okwetegereza muganda waffe abadde pulezidenti wa Kenya Uhuru Kenyatta bwe yali atambula ng'ateekateeka okujja mu buyinza n'okutuuka mu buyinza omulangirira nga pulezidenti ojja kwesanga nga teyatambulira mu kibiina kya kitaawe ekyawa Kenya obwerwazi n'olwekyo abantu abakola formationz zaabwe okuva mu paati eziriwo baddembe era ako ke kabonero akooleka ekabonero akooleka omukisa bannayuganda gwe balina okweyagalira mu demokulaasi waabwe nga bwe bandimwagadde ekyokubiri ttiimu y'omupiira bwekola sisitiimu yaayo nga ffe abasamba ku mupiira ntero katusambe 3-3-2 olidde oba 3-3-4 enkya ne tusamba sisitiimu endala 3-2-3-1 gwe omulabi oba gwe omuwagizi
lindi lila golo labo bazinywa bate zikola ji obate zinywa obate zinywa eno system basambye batia basambye batia yebira ya baba managinga timu yawe okulaba ngirije baji managinga mu nayo butaluzinga je mbadenda gamba denku tegeza nti febyo bufuze byafe tetu byeshiga mya kubunafu oboko kweru maruma okwe bibina ebiri mu opposition tuyimirira ku nteka teka eja feje tengerede ezitunulira obwetavu bwegwanga ruwa katutunulire kino netukikola bwetuba kyetujje yonga kyekitufu nanyini kalulu ajja kukala bakikole kakati njagala okubuulira kino ndi akali bakendo okarabira kuki kumukonda kumukonda eshawe no tulina obukulembeze gye buli nga tulina abakulembeze abenjawo ngoyinjo okwesanga nti structure yonna local government yonna ogenda mu parliament ogenda wa nga abaliira babibina ebivuganya ekiseera kisembedde bagenda ku minjaani nti mubadde kendo tulabye omukonda nemusobola okufuuka akendo kubye tulabyeko musobola okufuuka akendo oluyimba yaluyimba we waffe nti akasanke we kabaka akulema akasanke we kabaka akulema Paulo Kafiri yaluyimba oluyimba yaluyimba we waffe tibalete nganga balete nganga akasanke we kabaka akulema yawe we muri kiche mulaga muzito wachi kiche mulaga no gandi senga bano baba de wali twandira byekino omanyi bine ebintu tuleme kwe diririza esha weno nga mwaka wangare myaka ena wemba mwatandise doko esika kama tu ani aba kwase gwanga ani akindo bakwase gwanga nga mwatu gambye danti bino tuli mu bya family very strong statement ikwaga nsi ya family ami chimana si ya family ani akindo kwata Uganda ene aji bawe nsuwe ryo keta ndiko kwatika norwecho tuleme kwerimba nyo tuleme kuluboza mbo kunyiza abantu ye ansha pragmatism program ezitegereke ko bulungi ezitagari mu na Uganda mujja wano mujja wali went bana Uganda bye batunuli de Uganda si yakatemba Uganda tegenda kubaya akatemba katemba tubatu mwagala tulina abakugwa abalunje nnyo mu theater tujja kubashangayo Niba na Uganda tibagenda kukwata gwanga lino. Kugamba nti balige muri dekatemba katugeze chene kubano nabo bajanyire mu katemba wabwe we biba bibaremye obali tubira mu kiyira tubira no we. Zikiriza ngende ko ewa mukuru Edwin yono nga tetunaba kumulamu. Nona onali bundi bujagamye nti mwebali program nze baguma Joseph okuva ebundi bujjo. I have liked the way MP of Nakawa is talking, but we don't have an opposition office within our district. Alibojo, Bwana Edwin. Esebo. Akugambye temulina office. Esebo. Sebo mteka tesi onzikirize ntarikira ku echo chenyine kakati nzendo zanti buri obutrozo kucusa ubukurembeze turina bintu binjye turi no kutunurira kakati tosobora kugamba nti waro opposition etunurira entebe nene we are now looking at the big seat mwagara mutuburemo ntebe y'ubukurembeze na ya teno wabundu bujo achari yagamba sebo feno tubamanyi tutuna baraba okitegera kubanga watukiro kuteka yo message nakugamba nti
tulina yo office yona kiba kitegeza ntuba nabaraba bano abari mukubagama twagara obukurembeze twagara kwata Uganda eno tujitambuze naye NC ekyabalinze erinzo okulira byebogera like balinze that manifesto kati yomo na Uganda asinzira kuki akutrusting with that big seat echo chumo echo kubiri bade onzikirize ntandikire ku baganda bange betena wano burubwo twogera ko ku opposition who is the opposition you see nti ani ari ku rudo ruvuganya government ye muntu sechinomu oba bana Uganda nze ndoze cyo chikuru nyo okuberanga tutegera nti maybe omuntu ye naye yandi agado kula ba Uganda ngechuka ifuke cyayagara si Edwin ari mu programu rero maybe ye muna Uganda yari yeyo ayayanero kula be nchuka chuka ngekore ekorerwa. That is one. Number two, nandi agade tunure nyo ku ani omanyi bwobera ne tatawo nga tatawo buli kasera asigara kujukiza nti mwana wange nze tatawo nze kitawo nze ntuka kasera nindowooza nti abaana balemeddwa okutegeera nti ono ye tata kati ekyo nkireetamu nga ngezaako okukulaga nti opposition it has been given a chance so far muganda wange nga bwayogedde wano olowooza tugenda mu myaka ena yeah. So ojagezaako otegeera nti mweno period Uganda gyewadde oludda oluvuganya government they have been on a balance they have been babadde babatadde ku minzaani tokusindika yogenda okiikirira ekitundu kyaffe naye before nga tebanafana na kiki kyenyini kye baali bakusindikiddeyo ogenda okole kati okomyewo ng'ogambo omanyi erigye tubadde tubeera tutuula tulemeddwa n'okukkaanya ogezaako okutunulira mu opposition nti opposition ebaddewo naye for all this time what have they been able to do for Ugandans basobodde okubeera nga bavaayo ne baraga solution for these existing challenges bw'obanga ogamba nti education system efudde omuna Uganda oyo aliyeyo ali mu kugezaako oku interpreting what you are presenting eyo education system what is the key solution for you as the members in opposition ndowooza ekyo kikulu nnyo nti olina solution gy'ogenze oleeta okulaga ensi nti ffe bwe munaaba mutuwadde obuyinza kino kye tutandikirako that's one number two bwe munaaba mutuwadde obuyinza tugenda futereza kino nekiri naye ate nga muganda wange nga bwayogedde wano nti nobwe wandirowoozezza okugamba nti maybe let's trust opposition bali ready okubeera nga baleeta different Ugandans in one movement for example bwe tulaba enyawukana egenda mu maaso mu FDC we have seen these different factions nga abamu bagamba nedda fe abakulembeze n'abalala bagamba naffe fe abakulembeze kati ekyo kikulaga nti these people ebyobufuzi babirimu it's not because balina okulumirirwa okwaddala mu mitima eri omuna Uganda yenna ali eyo bagamba nti mukulaba okulumwa kw'abanna Uganda baagala baggule banna Uganda amaaso babalage nti mubadde muwagira ono oba muwagira kino naye kino na kino na kino biganye kitegeeza temubongera mutunule saidi yaffe ate kati ekyo kikora ng'omaze okulaga ensi nti kino na kino na kino biganye kubanga abantu babikora bubi bwe munaaba mbitukwasizza twetegese okubeera nga tukora kino na kino na kino ndowooza ekyo kyandibadde ky'amaanyi nti buli muna Uganda ali eyo kubanga nandi agadde tutegeere nti honestly Ugandans have supported opposition kubanga buli bwe tugenda mu karuru ogenda kulaba nga balina percentage balina some good percentage naye iyo percentage gye babeera nayo ebeekulaga nti waliyo abana Uganda abangi ababakkirizaamu those who trust them naye they have failed to put right their manifesto okulaga nti the solutions for these long standing challenges Uganda byebaddemu faabazireese nzikiriza we tugenda okutandikira nga tuvudde mu kumulako abaagazi b'omupiira Nigeria eyiseewo mu kusimulagana penalities ekubye South Africa goolo 4-2
kitegeeza etuse ku finals ngeja kukwatagana nana abawangudde ku DRC na Ivory Coast mpira nagwo gugenda gena maso kakati no njagala kasomeyo bakabuno nga tunaba kumulako onagamye nti nze nsenga Nixon ebusagazi simaona rumutebi olokusomesa aba opposition NRM yetegese kimala kyokka opposition yetegese bulimba bokka eri banna Uganda ono nagamba nti thank you for the program Kabugo Francis from Kabubo allow me ask Mr. Edwin ti NRM yeri na offices zayo ebundi bujjo oba ne NRM eyo tebajimanyi ono nagamba nti ye walugembe ya walugembe Fred Eziba mbalamusiza mwena ne mukwano gwange mwami mutebi mutumide na yenze nandigambye nti ekimala kimala batufuze bubi mbuliza onale mutebi nti obusosoze kumirimo abulaba bunava ewabwe nga abokuntiko bebamu abalala meseji za mwengenda kubanga nzisoma nga tukomyewo Twitter kuno timusavu tanu musavu mwenda munana musavu nya biri mwenda tesa nafe obaka tugenda kubanga tubusoma kuno timusavu tanu musavu mwenda munana musavu nya biri mwenda National Agenda za bikechi agenda maso tumula mukatono. Webali kubango chala wa program National Agenda za vike wano kwa bandi kwa bandi TV unawebali mwezo ensonga igenda kolu wako producer wange mwami msoke jari akasonga akakate gede of course nadala mwenaba satu mulino kubako njaka mugamba anonga na hira ya audi deko mzindalo jiva deko. Tuchalaba program National Agenda za vike. Nate sana fe kugambia jo kita kunoti musavu tani musavu muenda munana musavu nyabiri muenda. Unagami enti National Agenda mwebali kuweleza Edwin Twinomu Gisha asenge sebulu nji ensonga mwaga denyo opposition teri bulu nji. Omululu noko ya galiza binji nyo. Bwana Twinomu Gisha edachika nga biri kitundu nga sinada yewa honorable mwezo. Isewo, neyanziza nyo muganda wange. Ate neyanziza nyo ku abobo nabali yeyo nga batugoberera ensonga kunsonga. So, mbada ngeza kofutegeza egwanga nti opposition government, you know, I believe in this multi-party dispensation. You know, government here if you take that opportunity, we have more than 5 parties here. Wobo olabya otunuliramu the way zino parties zigenze zikulakulana. Uja kutegera nti because they are not building these parties on ideas, they are not very clear on ideology formation. Chobola batuka akasera nhabiramu ofutagara. Nti watandika ngo ugamba abana Uganda nti febwe mwana aba mutuwadde chance. Tunakora bwe tuti abana Uganda nabagamba okay katutandikire kugwe gendo chikirire kitundu chafe mu parliament no tuka mu parliament ekitundu cho nga subiramo ibintu binji bamanye tubona abo komye obo nabo tuseri oja kurwana nyo o making sure nti education system mu kitundu cho echuse bagenda kulaba nti omukurembeze gwe basindika nga agamba nti nze education system je ntandikira ko atebwa tuseri agamba ani afuka ropa dako simanye chinto chobo chitegera nti oja kulaba nti bageza ako nyinyo okuberanga buli omwafu na chakwata yo eno tamwe gendo kugwawo nga at least nina chemfunyemu nafunye yo position katebyo abana Uganda abali heri bo bali nebirubirwa byabo ebirara nabo bano bali nache batunane bagamba nti ebanga lyonna nadalanga akaluka sembera baba dete balabangako
oba NRM ga yeyuza mukuja kaundo zali waliwo go forward yawo mwami ambabazi mama ambabazi yajja kona iyo olwalero bagamandi bwe batandika okulaba Patriotic League of Uganda ngate eva waguru bweti ngaba mini aba minister mukulembeze wa mwatwala atwale tundu tundu ya eastern atolu sibe bakuba ebituli mu government yabwe boba gamanti nabali munda balabanga mwabanafuye aneda sebo katkambere kone chenkulaga eno PRU a Patriotic League of Uganda nandi agade bore mu na Uganda aliye ategere nteno sipate this is a league ate bore mu na Uganda ali no opportunity ali na chance ekiriza mu their own way of seeing things gwe gobola banti bwo kwata runo ekuba runo rja kutusa mangu gwe genda na ye NRM yo terina jiraga yo echaliwo chobola ba bano ba members of parliament abagenze ne PRU teri ya deno mwavude na arangirira na gamba nze sichali mu NRM neda na bo bagamba nti look fa abagenze basamba mupira abamanyo mupira burubwe mugenda mu mpira ebisere ebinji haberawo plan ya coach naye plan ya coach focusing abasambi naye atabasambi bubatuka mu kisawe wali wakati banonya possible ways okora abantu basikoringa goal katabo basambi bayingide kisawe bajara ka kwena information ye mu Uganda muri muje bayita patriotism kirab era mulimu ne budget bana bakuru byinyi je bakora iyo kusomesha ku patriotism tere ni seku ya kulira entekateke yes kati bwo manyi patriotism je kitegeza oli bwavayo okutwala ensonge iyo ngomu ramwa ntifeka tuberewo okunyekiza che bayita okwagala n'okwagalize gwanga lyo siroboza ndicho kino wichikontanira nende kateka zena remu zigenda mmaso ekyo kubiri chebayita ena remu ba president Museveni azabera na abantu abenja ola ringa bagundi olusi na bafuna birozo byabwe ebyawo kanyemu uko nga ola ba honorable Jaberi Bidandisa na gamba lero sigenda kuja nyirena nga ola ba de leto honorable Kategaya na nga lero sigenda kuja nyirayo wabala babanje bonaraba manya mushega no balaba ba bonaraba mugisha muntu buna bali bantu banene kanu besije yali national political commissioner mushibina niye yatambula muna akoraji na kuzanyira wale chagana bintu kugenda muji mamasa kugenda mazoro echo chonna jobo yagado chita feriji webawo ngalije genda kutomesa bana Uganda okwagale gwanga lyabwe techiri nawe chikonta nira na principles zenare ato na yene waba muna enare omuna agamba lero ngenda kuguza nyireno bagenda banambisha bagenda bali banene wawe ni mu komedi yaka lukaba lu nga mu Uganda kakoziji ka wangu dwano rwecho system webange yimiride ku misingi wegiri ngasibye bintu bya marriage of convenience obufumbo bwejita mu rujja aha jote tigana kibina jete tetesege na ma ewa unere bari mwezo sebo unagamye nti byonabye muogera mubyogera na inga nebundi bujote muri nayo wadde na office atamanyi tanyiga ikwali bamubuzi zoyo nti mwenale mwinayo oyo mwagizi jali aiza kutamanya bumanya office kwa nti wali twali chitundu che tainamu office era tulimu kukunga kulaba anti twongera abantu obungi ro kimanyi bulungi nyo nti je buvuddeko HT wa Nyanzi bamukubira ne bamenyamenyira ludawa yiye saidi ebundi bujjo ndozo kimanyi ekyo kasese ba mumenya amenyara ni mau abadde kumiko bali bagenze mukukunga nokulaba anti bagula office za NUP saidi so watomanyi njagala lero yige nengera we manyi nti omuntu atamanyi tanyiga chovula atulemedde mumbere iyo abutamanya
nze kubulira naye twagala tukusomese odige otegero subulo kunyiga kwa mbere kulemedde ku kali muto wango no mulabanga naye ayogera ngakimanyi bulungi nyo nti tubadde ne instability political instability mugwanga muno ngereyo mu Africa esinzo kuyuza amawanga walabe kyabadde South Sudan walabe kyabadde Sudan yenyini walabe kyali Congo walabe emmere bumere Sudan yagisaako bantu kati no down no balata ngomanyi bulungi nnyo nti okuzimba political opposition parties chikulu nnyo era ensendala ziwayo n'ensimbi okulaba nti opposition parties zikulakulana no down no balata nkusekerera abali mu iPod baba wa government nkusekerera akati wewe unyiza wewe unyiza wewe unyiza wewe unyiza Vice President Mulamba wa NRM navayo na sekretarira oh chomu kisomulunji kino tuchikoze nga political parties opposition political parties zona zimenyese wewe unya then why do you spend government money bachikola otegera mulunji nyo njagala kubulira njagala bonike gwe ono emoto kajavuga ogende wiko atali ngudo najwa no Kampala naita mungude zijude binya ngamanyi bulungi nyo Kampala mwe muve ebitundu nsambu kuli 10 ezitukanye gwanga neta ngaba kunyiga wabula ali mu government akamanti egene masu Gabantu basimba gokulira neri ngudo mu Kampala gokulira neri ngudo mu Kampala yabantu babulire gokulira neri ngudo mu Kampala gokulira neri ngudo mu Kampala sente zikwata nozwa sudiru kwama mwina arrangement ne sudiru utakira bunyi nenga ne sudiru mwezi tadde tosobola kubala bitabo biye twakwa 5 billion chinana mu mukaga ne bazuwayo kuzimba gundi ne sudiru tatukiza kutuna bitabo biye bakute 7 billion bibili bazuwadde yo muroko bakute billion nga 3.8 bazuwadde ati akufuga ekizimbe sudiri choyogerako che yazimba mwe mutudde nkunganeza namu cyane ga of course ni government yali namu bigabo wale tunde ko mitabubi era sudiri era kukizo bibala anze ngomu tusi kati nkugambye yensi akalo nyige tata ndi sente zo zigenda nyiga era kwe unya no kwe unya kwe unya lwachi tuna nyiga Wani badu wani nzendi. Nzendi wakati bwendi. Nzendi wakati bwendi. Wakati. Mwonsenu. Woyina abantu abakuta wali mukubbe mpologoma. Bali mukuba njovu. Nyasa nzenda akamyu. Nakaya kala ketika umuze njovu. Yeti kakamyu. Muli ba mululu muli ba lugube. Nemuba nama wati gawa naku. Elabu notaniga. Chimwagala kati kunyiza bana Uganda. Munyigi. Mweta mwaba bibanu. Oni na ba president mulana kugama anti ah nze president kagame echange e wange wabibereere weno kali oyina kukuba ministers abaguni naba wange babbi mutegera bulungi nyo chanaku school fees wotogirira ebyenjigirizo bicommercialize nze mwa mutebya subira kuwerere era liku scholarship ya government mutegera nanga olubuto nanga obusomesa na busomera bwerere lenga shopping mall Nao msala nakula. Oteka mungu nyo. Nemu abantu mwela chute mungiga. Tunuli na msati yone ngeri jafana namu. Nengu olia ya kapto kanakali kuli. Msebe na meo. Nea. Ama somero. Ama somero. Ama somero. Ama somero. Eyo yo muri ari mabogoya. Wazi jaluda wa. Wazi jaluda wa. Ari. Yangamba ari mabogoya. Yenda biyo moto keba mburimi. Bana wantu mwenye. Munyigeko. Onaribari mwezo. Onaribari mwezo. Oyogede kuchia masomero. Na yaba baka ba parlamenti banji. Beba na njini masomero. Nati kakati banji ba abawa. Aba yenara emu. Bona. Nati nkubuli ya mkama wanga. Equal Opportunity Commission. Kubajiona na mimi gamba bantu mwe. Equal Opportunity Commission. Yakujenga tukamanti ya mimi mwe jamani. Yili mubano. Yili mubano. Naba singo kuba muri region yeli. Emitundu makumi ana mu ana mu nana kuri 10. Agambe mujire mbamute. Ontegera bunyinyo. Bashite munyiga. Scholarship bani bazu tukte bana. Tokola ngano muivu bera abeda yugala kuzungu. Omuna Uganda yetaga. Omuna Uganda ayetaga okunyiga obo kutegera kice kidako. Nandroze zant proposition we banga daraga the focus and serious. Eberenga irina byeraga bana Uganda. Nti mu kifo cyo kugamba bana Uganda bayige.
katugwe gamba abana Uganda ntomanyi kino kiganye engudo ziganye kicike muri za abantu bamubanja ngudo orabanze injiria urabo injiria ze kuwechitiba nkuwechitiba naye ngaba tunagamba abantu kunyiga tuberenga turi nache tubaraga kubanga eno Uganda nze ntunuriramo ango yo ntumuri ba opposition Uganda no mwandi agadende mujikwate mujiberenga mujikurembera ukitegera okurembera Uganda it is not going to be just by words. It's beyond that. It should be into vude yon or agency into bulije bizubi afenga Uganda chechino tulina masomero wowe yagende ku masomero agency tulina plan joline dako etereza echo kubiri wowe yogera ku ngudo jukizana abana Uganda ntwaruye ngude nunje zigare zema zo ftereza atekati government atekati kwa the time yange atekati yato jukoze sasa kwa yagende jukoze engineer kwa ipi yange zere kiria wamba bagambe zere kiria abana Uganda banyige abana Uganda banyige abana Uganda banyige atche nkubuza bayi banyige Uganda ni zuri yale let's not be fooled so much katukize wamona rebali mwezo la kabana Uganda ekisera cheba kuwele dobu vuna nyizibwa mu ngudo ngo gutereke gwe ngudo chawe no go gwe tse ntandise natandise ngo gutereke gwe ngudo natandise ila natandise na kukole alternative budget government ya kukole alternative budget Nen kugama ndi njagala sente bweziti okusobola okukola engudo zaaki ze Kampala. Kakati gogena mu parliament kubanga muli namba nene ogane ekyange kyendeesi. Otegera bulungi kubanga muli namba nene tusigaze ebinnya mu ggwanga. Ekyengudo bonna bakuwagira. Otegera bulungi. N'olwensonga njagala okutegeeza abatuwuliriza. Kyannaku nnyo okubeera ne nasale sukulu ng'omuntu asasula miliyoni nnya. Okirabye ki abaddewo? Miliyoni nnya nasale sukulu. Gy'osomeseza abaana. Omuzadde ng'asasula miliyoni nnya. Bana abapenu basumisa wali galaxy social media na bili muembano otega kwika nwe unya bana Uganda lati munyiga abana milioni namba tebamalanga ko P7 mu mireme kya abantu buli mwana yasomanga otega bungi nyo primary schools Dr. Mugisha muntu yali atunyumiza yasomera mu kasomero yayamba la kukumpale mpaka ngazima kelele nina ayita nasomera ku government otega bungi nyo kwika kakati ebyenjigiriza bina bifudde babise kubanga bamanyi nti ono osomesa abantu ojja bakola ki kubasitula babiri mu magezi era bana Uganda tuli badofi nnyo era wa Museveni natulya myaka ana gyatukalakasi nagamalengera embata zino kubanga ye kwa satu mwena na wakutwalira mukubala generation ye ate guya kuse abantu bena kawabo kuwele ni makelele ya chaji akawa Museveni moye abantu benda kawa no bayita bato mutebinedi tujali mu program national agenda abantu benda kawa twana bayita bijo nemu lwaka abantu tumunyiga abantu benda kawa bakuli banyiga jagala agenda ko ewa Dr. Batua atweleza message onagamenti nebaliza Dr. Batua yebalo kuyitanga mujinja na tulambulako ye kibedi darangali ganye no nagama anti naiba nange misa edwin opposition enakoletia program zayo ngabajiremesa nagamba ono ekabugo doctor nzize uwo tutunulira anti mulaga ebituli of course nokulemererwa kwa government eri muyinza ona kugamye nti mulago okulemererwa nga mulina ne solution decide yourself kakati oyo tujja soka tumutegeze nti tebanga yoteeka lirambika nti essente you are as a collecting neteeka mu account gye bayita consolidated nga sente ze zimwezo zokozesa okubaako ne kyokola mu bantu tebanga yoteeka lisobozesa opposition kuteeka mukono mu account yeyo ejjeyo kyekutte eryoke ekola emirimu mu bantu bwetuka mu politics or opposition atambulira mu alternative policies ntino kakati bannange mwateekawo program eyokuwa abakadde essente era abakadde bemuwa ssente beba basukka emyaka 8 mwengaba NRM naye on the contrary
government ye nyini ewumuza abantu ku myaka nkaaga ngegamba nti bakaddiye bwotuuka ku byalo abantu abasinga bakaddiwa ne bakoma mu myaka nsanvu ne basiibula ensi kakati lwaki polisi ete mugikyusaamu ne tuba nti betuwa ssente tutandikira ku myaka nkaaga mu etaano ne tuba na bangi abaganulwa mu ssente ezo bwegamba endowooza bwetyo ye ndowooza y'opposition kati omuntu wa bulijjo n'agiwulira n'alabira ddala nti ndi myaka nsanvu mu etaano oba ndi myaka nkaaga oba nina jjajja ow'ensanvu mu etaano gavumenti gwe yandibadde ekwatako kirabika bwempaba n'akalulu kijja kutambula ki kijja tambula bulungi kakati ebyo byonna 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 tulwanira mu bugubi Bobi Wine ayagala avuga emmotoka agende e Masaka oba agende eggulu abeeko ne kyabagamba abatannava wuwe nga bamuzinzeeko dda tebamukkiriza fuluma lwafulumye tebamukkiriza tuuka gy'agenze lwatuuse tebamukkiriza kwogera n'abantu teri gavumenti egamba nti nambulukufu etuuka okunyigiriza anyoonya akalulu paka ku leveeyo ate ne maana ekusekerera nti weetegese naye nga ye ekimanyi bungi nti yali kunyigiriza mu East Africa muno ne mu nsi zennaakabaamu sinnasanga nsi mu Africa keeba enjavu etya nga Facebook nzigale era ndowooza ne TikTok yandibadde muggale oba ne WhatsApp yandibadde muggale naye ndowooza bo kufulu oba woyita okuggala ab'e Uganda tebakirinaako nkizo naye singa baakirikoko n'enkizo ebyo byonna byonna byandibadde biggale naye ng'olabira ddala abakuzinga ne bakukweka omuntu wa bulijjo aleme kuba nakyawulira kikuvaamu oleme kuba na ssuubi gy'omuwa adde engulu tubadde mu kalulu era nzijukira bulungi yali Patrick Oboya Muriat eyagamba nti bw'aba ayiseemu engeri gy'alabye nti COVID anyigirizza omuntu wa bulijjo ajja kuwa buli maka ago agaba abanyigiriziddwa emitwalo 10 buli mwezi okumala emyezi mukaaga bevaluatinge polisi balaba bagenda mu maaso n'ekintu ekyo nalaba nti President Museveni mu kiseera ekyo kyennyini ng'akalulu kaakaggwa yakigezaako n'agaba emitwalo 10 sente ze twayita ezannabbanja naye abaafuna ssente ezo mwalimu okubuusabuusa kungi ng'olabira ddala ebimu biringa firimu mune weebuuza oli azifuje olinze mu constituency ewange saasangako muntu yaŋŋamba nti yafunako emitwalo egy'ekkumi era simanyi oba hwena lebo bali mwezi yakola ki ezannabbanja zebagamba nti zizze okyaba kakati tuli mu mbeera egamba nti kebaweereza ssente eza parish development model naye ng'ebyo na byonna baligezaako kuzzaawo kye baamenye dda ne boonoona bamenya bbanka eyali ey'abasuubuzi Uganda Commercial Bank ne bamenya eyali ey'abalimi Uganda Cooperative Bank naye ate ne bagamba nti nedda tulina intervention gye twagala okuleeta okudduukirira omuntu wa bulijjo ssaawa eno baligiyita parish development model naye amannya gazze gakyuka nga n'engeri gye babikolamu bizze bikyuka bazze nti bonna bagaggawale ne bajja operation wealth creation ne bajja amannya gazze gakyuka n'enkola gye bakola bwezze ekola ki ekyuka naye teri kitransformize muntu n'olabira ddala nti omunayuganda aliko n'engeri gy'akoze atya gy'akyuse ekibaddewo be bantu kinnoomu okwerwanako era abantu abo abeerwanyeko n'olaba nga bagaggawadde bw'oddayo oluvannyuma ate obasanga banyiivu olina kugamba yali asuubula engoye mu kusuubula engoye azimbye ekizimbe eky'obupangisa azimbye amaka abaana asomesezza naye n'agamba nti ekiguddewo ssaawa zino tetukitegeera omusolo tusasula gwa kiro oleese olugoye olw'essente entono naye nga luzitowa osasula ssente zisinga oli aleese olw'essente nnyingi naye nga luweruka okiraba era ne balabira ddala nti omusolo ogw'ekiro gubanyize naye teryawulira n'osanga asuubula ebirala byonna byonna n'agamba nti kaakati URA eyakola buli kimu yakiwa ebbeeyi gwe essimu eyo oyinza okugenda n'oyogera n'obagendinga nga bw'omanyi omunayuganda
butumanyi okunyumya embozi okusesa nomaliriza ngo omuntu omusanyusizanga ne bey ajikendezeza esimu ye mitwala 5 hizo jisubula ku mitwala 3 mu 5 niyo gendo tuko ku URA ngo wa URA yajiwa dabey ngai yajiwe mitwala 7 eranga nomusoro baka calculatinga against ye mitwala 7 yeja asubira nti simu eyo zegula banji abasobodde ogula ku motoka bobo yogedde nabo bajja kubuulira nti omusoro gw'osasula gusinga wala nnyo essente z'ogule motoka ebweru era biba bya kusonda so bwenyini nyini buli munayuganda gyali alina ennaku ye ennaku tefaanana buli omu alina obukalu bubirivu obw'enjawulo bwajja ayitamu sinnatuuka nno kwabo abali ku ttaka lyabwe nga ne jjajja yali balekera okiraba olwo akadde ne kayita abo nabo n'owulira nti waliwo omunene azze n'abajjako ne balajjana naye nga teri abadduukirira teri abayamba kwegamba ebizibu byo bingi twali bayitayo Kikuube district okumpi wano ne Gondi ne Hoima oba akafuluma mu Hoima twali eyo naye ng'olabira ddala abantu abeetaaga obuyambi naye nga tebayambiddwa naye nga baali babaddeko obulungi mu mbeera yaabwe ey'ekyalo ng'ekizibu kyekino ekyamafuta baabajja ku ttaka tebalina we badda kye baakola kwe kujja ne babeera ku ofiisi ya RDC naye nga buli omu waasuula waagala kwenkana mmeezi eyo ateekawo buteesi kantu katono bwe kati bw'ayingira ne yeebaka alina okwefunyamu bw'aba teyeefunyiza ekifuba kibeera ebweru owakagundi katenti ako naye ng'ebyo byonna byonna bimutuuseko mu Uganda ate nga naye munnayuganda kakati oyo naye neetaaga kubabuuza nti anaalonda atya singa okulonda kuba kutuuse MP ow'ekitundu ekyo wa NRM kikulaga nti abo bawagizi ba NRM naye nabo banyigiriziddwa okiraba nabo babakutteko era kibatuuseeko era MP yatuuka ne mu paliyamenti n'akaaba ng'agamba nti kakati abantu baamala ne bajja ne mu maka ge ne bakampinga mu compound n'asooka n'akiyingiramu nga MP waaba n'abalungamya bulungi naye ng'alina obbawo ekyokumakya ekyemisana ekyeggulo tekaali kaseera kawanvu n'abambalira ne baba nga balina okukola ki okufuluma amaka naye ndoozi okiraba obulumi ffe tuli mu kalulu tukimanyi obulumi omubaka bw'oyitamu ogamba nti nno bano abantu yadde balonzi kambafulumye okiraba kikuva wala ate kikuva wala kubanga ebyetaago tobisobola naawe otuusa wakola ki awalemererwa kwegamba tugamba nti bino byonna byonna ng'obitadde awamu tuve mu byokwerimba ng'obitadde awamu olabira ddala nti omunayuganda akoze eki akooye embeera ey'okugamba nti twali tubaddeko obulungi naye embeera egenze yonooneka kiringa kugamba nti oli akuwadde ekyokumakya okiraba naye akumye ekyemisana akumye ekyeggulo ali kwogera bwogezi sitoori toyinza kujjukira nti ku makya nakoze eki nalidde kubanga saawa eyo waliwo obwetaavu bw'olina okukola ki bw'olina okutuusa tulabye abantu abajja abalwadde mu malwaliro babazzeeyo eka ate mu Uganda naddala ku mulembe guno kiri common n'agamba nti twagenze okulaba ng'embeera eyonoonese ne tugamba nti okutambuza omulambo kya bbeeyi ne tusalawo tumuleete nga tannakutuka era n'abekyalo ne bagamba mulese mulimu akatetera kugamba ku mulembe guno bingi ebitaali nnomo ebifuuse nnomo luli ng'omuntu aba bubi n'omuddusa mu ddwaliro naye leero ate ali mu ddwaliro ng'ali bubi ng'embeera teritereera bamuddusa mu kyalo ne bamutwala eri gye bamuziika nti bw'aba akyali mulamu essente zimutambuza ntonotono okusinga ng'afudde so omulembe gutuyigiriza bingi gutukyusiza ne gutujja mu comfort zone ne tulabira ddala nga omunayuganda azaakola ki azaaba so ebyo na byonna bw'oba obitadde awamu batono b'oyinza okulimba nti embeera nnungi ate tujjukire nti Uganda nsi nto obuto bwayo buli mu bannayuganda nti ab'emyaka emito be bakyasinze okuba abangi ate nga bakyeyongera ab'emyaka emito obugumiikiriza butera kuba butono ne bw'otunuulira Pulezidenti Museveni mu myaka gy'emito nga Uganda w'eri kati obugumiikiriza bwali butono
dakiika emu bbiri ali mu nsiko, emu bbiri akutte omuggo, emu bbiri alina mundu. Okiraba? Yali amanyi. Alina banneko zibali abiri mu musanvu, oba mundu ze zali abiri mu musanvu, simanyi. Okiraba? Naye nga mu byonna obugumiikiriza bwali ki? Bwali butono. Katugamba nti emyaka egyo oba ab'emyaka egyo Uganda b'erina mu kaseera kano. Naye ate bafunye mu kaseera nga gavumenti enafuye. Bwekuba kuyimirira eri ku maviivi, tuligamba nti esente tekyalina. Tuligamba nti ne gye tubadde tugenda ng'okwewola bagenda batuggala, bye tusobola okwewola bitono. Ne sayansi atukkiriza okwewola ennyo. Tulabidde ddala nti tutuuse awakoma, ebbanja lituuse we lirina okukola ki? Okukoma. Kyokka mu kaseera kano ono ayogedde ku by'enguudo. Naye njagala okubuulira nti akalulu k'ennaana mukabadde nnyo mu byalo. Amakubo mu byalo ga ttaka. Tugenda kulonda mu January. January ono abaddemu enkuba. Okujjako nga waliwo ekikyuse mu January ajja n'atabaamu nkuba. Naye tolina bw'oyinza kwogera ku mulonzi abadde aveeko genda mu kkanisa ng'ayambadde white way. Eggaali n'emukuba. Oba olinaamukuba ebisooto. N'obaawo embeera yonna. Toyina bw'oyinza musikiriza nti gavumenti eriko nekyekoze giwa akalulu. Oli kunfuna bulungi. So ffe tulina bye tulaba era bye tumanya obulungi nti bigenda tuteeka ku mulamwa. Kubanga obunafu obwo tebusobola kukolebwako mu kaseera katono. Budget eno gye tugenda okusoma eya 2024-2025 ye budget etutwala mu kalulu. Ebigenda okukolebwa mu budget eno gye tugenda okusoma bye bigenda okwogerebwako mu ki? Mu kalulu. Naye kukakasa nti budget eno gye tugenda okusoma ate ntonoko kwene etutambuza saawa zino. Sente bazikendezeza nnyo. N'ekirala agencies baagala zijjawo. Kyokka baziteekawo okusobozesa abantu okuba nti bafuna service ennungi. Nga bagamba, of course ministry oba zitunuulidde in principle ziri more of strategic organizations nti zikola policy ogwazo gwa kulaba nkulaakulana ya kika ki gye tuba nayo. Tebakola implementation nti oba tuteekewo kino oba kiri. Era baawaliriza edda nga bakola implementation naye nga n'abako n'omulimu gw'anaakola eggulu nga wa ministry. Sente ng'ateeka ku private account ye n'alyoka agenda eggulu muntu omu abeeko nekyakola. So balabira ddala nga ministry ziri kubeera stretched. Tebagamba nti aketeekewo parastatals zino oba agencies zino ziyambe mu implementation. Kati beerabidde kwe baasinziira ziteekawo. Bo batunuulidde ekyessente nti ensawo ekaze. Tebakyalina misaala gisasula bantu abo. Ne bagamba nti zikole ki? Ziveewo. So ogenda kulaba nga service delivery. Batugambye bagenda kufissa trillion namba singa biba bivuddewo. Anti kaka kiringa ogamba omukyala eka nti awusigala ogenda mujjawo ogenda kusobola okufissa emitwalo 10 omwezi. Okiraba? Naye kakati gwe ky'otali mulaga. Nti yagenda osiimuula ennyumba, yagenda okwoza engoye, afumbe. Okiraba? Kakati ekyessente kyayogedde naye tannaba kwogera ddibu lyataddewo bunafu bwe ligenda kuteekawo mu nsi muno. Ebyo byonna byonna tulimulaba ng'ali bikola mu kaseera akaakalulu. Kati ffe ne tuba bagumu. Ono yatugambye nti UPDF yegenda okuzimba amasomero gonna aga government ekikoze. Naye njagala kubuulira UPDF asasula omusaala naye kati contractor abaddewo nga yagula n'ebyuma takyasobola kukola ki? Takyalina mirimu n'okugaba emitanayogala munyiige. Kakati oyo contractor eyali akola takyasobola kukola ne sente takyalina. Eyawaliriza n'akola oyo ye tebannaba mmusasula naye nesuubi omusasula. Teriyo. So tulikulabira ddala nti abanayuganda abayivu si basanyufu. Tulikulabira ddala nti abanayuganda abakozi b'emirimu abafubi ennyinyinnyo nabo si basanyufu. Ne polisi zino eziri kujja ezitali kuyamba ezitasobola ku transforminga ggwanga si nnungi. Njagala okukakasa nti ne mu NRM mwennyini bagamba nti n'asirika akaabanyina. Si bwe kiri? Waliwo Omuganda by'atayogera naye ng'abyogedde. Ndozo kiraba? Kitegeeza nti n'atawakana. Nedda ngamba nti Omuganda agamba. Oba mu Luganda bagamba. Kangambe bwe nti mu Luganda bagamba. Nti n'asirika akaaba ki? Nyina.
ne waliwo kyebatoogera naye ngaola abakyogera nga bwasirika akaaba nnyina ndowooza nti n'atayogerera mboozi ya politics naye abaako waakolaki mwenaale mu bangi abasirise naye nga si basanyufu nzijjukira Secretary General w'ekibiina ow'ekitiibwa Trodong Richard nga tannafuna kitiibwa ekyo yayina ndowooza ekitiibwa ekitali ky'amaanyi nnyo ekyamusobozesanga okwogera his mind okwogera nga ayogerera alumirwa eggwanga yafubutuka ebigambo ng'ebigambo ebyo bisongovu naye ng'abiragiriza abali mu gavumenti bo gye balimu naye nga babbi ng'emikono gyabwe giri kumpi nnyo ne ssente naga nti atunuulidde ebizimbe ebiri mu Kampala ebimeruka n'enfaanana gye bifaanana n'atunuulira n'amasomero agandibadde aga gavumenti emeruka gye gamerukamu n'enfaanana gye gafaananamu ne gaba amalwaliro ng'alabira alaba ddala enjawulo ey'amaanyi nti abantu bazimba neweebuuza ssente bazijjawa okiraba ekyo ssente bazijjawa so Todungo ow'ekitiibwa oyo ebibuuzo byeyeebuuza si yeyekka yeebuuza ebibuuzo ebyo bangi mwenaaremu ababuuza ebibuuzo ebyo era bangi mwenaaremu abaagala enkyukakyuka abakozi ba gavumenti bangi basirika naye ng'enkyukakyuka bakola ki bajagala ebiseera bya Dr. Kano Kizza Besigye we yakubiranga campaign alina ebifo bye baatugambanga nti mu luzungu babiyita barracks naye nga bwebaayo polling station yawangula aba NRM kye baakola ne bakyusa polisi ne bajja polling station mu buli barracks okuswala okwo ne kukola kutya ne kuvaawo okiraba naye tuba kubanga tukyayina polling stations mu bifo ebyo biyitibwa barracks wandirabye Uganda gyeyolekedde mu kaseera kano Dr. Nzikiriza ng'endeke waako nalo Mutebi nga bwensoma ne message zino agambye nti webale nnyo ng'ambira bwana bali mwezo nti asanyusa nnyo ayogera akozesa bukambwe ye mwesigye mwesigye yawule ekigambo bukambwe n'obunyiivu ndi munyiivu mwesigye mu kizungu ono agambye nti Honorable Mali Mwezo is a true definition of Uganda's opposition much and energetic talk but less action opposition bawo na tontobola gundi tontobola agambye opposition is collapsing because of greed for positions in the next election is ye Edwin nti Edwin mutuongere ye Alfred ye Freddy from Ishaka unari Mutebi ndi wose akati wana tera kaya olwalero nyongedde okugulumiza Katonda lwaki ebiseera bingi waliwo ebintu bye tubadde tulaga abalonzi nti mujja kusisinkana ebigambo ebyobulimba ebitiisa ebinakuwaza mubitambulireko olwalero baganda bange babadde boogera bakulaze nti gyemu ku nkola enteeketeeke ekyo nkimaze gavumenti bw'eba ekola emirimu ekola structures nga bw'olaba nti tulina local government tulina parliament netubeera ne executive then ne judicial njagala okubulirayo ekintu kimu ekijja okujja enviiri ku muntu ate oyinza okuba ng'okimanyi zino ensimbi gavumenti zezeeyisa mu programs ez'enjawulo nga tofuddeeyo ku linnya ki gye baziyita zibadde zigenderera okutuuka ku bantu ate zibayambeko okuteekamu egyo emirimu gye baakola naye njagala okukugirayo ekisembi okubaayo ng'ate nkyogera authoritatively nga nkirinako information erikiria ye ssente eza parish development model Parish Development Model gyezimu ku nteekateeka gavumenti ze yakola okugamba nti abantu baffe babeeka ensimbi ze bafuna ezitali za bireego basobole okukola emirimu gyabwe. Paalamenti yakwata ensimbi n'ewa ababaka ba paalamenti baddeyo bateeketeeka abalonzi baabwe n'okubanyonnyola enkola eyo nga bw'egenda okufaanana n'okulonda obukiiko bwabwe bunaalungamya entambula eyo nga bwebuli. Ssente ezo nga bazifunye ssente ez'okugenda okunyonnyola abantu nga bazifunye sipiika yabaweerako oluwummula lwe bayita recess nga lugenda ku nteekateeka eyo kutambula mu bantu
nenye jo kubuye bintu bibiri byarugiye biro ku mutwe e wafe yemvebo yikwe abantu barinda abantu abava mu parliament okujjo kubabulira ente karekeyo te baba laba sente bwezatuka wizandi patestani ko kusumuludwa zigende mbandu ngazitu sheko district zamala we miezi ngatazinatuka ku muntu wagendere dwamu nenye jo kubulira nti obukulembeze bwonna obwali buteke dogendo kunyonyola abantu abo obwa parliament nobwalo ku government bonna bwabibina ebivuganya government kakati tuchirimu ebintu bibiri muri mustrategy je bayita sabotage kotogere ntu kachu entekateka abantu bali balo mwenyo banyigire government na yenga yo government ekozo kwayo nti nsimbi ezikozeji ezwereza kakati bibi mukubi ndo bijjo kulaga ndiungo oli mu kitundu ekyo kiwereza president we gwango abanga yagenda okuyimirira ko kulugudo arabwe bakolo obi nayenga munyinge ezimu kwebyo byokola muri muno okulondola emirimu ejo kitegeza nti ebiro bituse ero program yo ebiro tebera mu bulimba ebiro bituse otegera bulungi nyo lekaleme gwe toli webu yukwe lekande sija kugira kwa gwe toli webu yukwe mu baka parliament gwe toli webu yukwe nusu kikumi baba sindi kamodoyo musomesa abantu otegera bulungi nyo risesi yo bajibawo bajibawo bagenda kumanya bitye bigenda maso oba sente zo zatu ate zali za myoga otegera bulungi nyo zali myoga Neja kala kutegeza aleme kulimba lima na kununa nyo cho santa waliwo emirundi ebiri speaker je yabasindike kenja ulo yes nkubulira ngabagenje ku program mwe kujibu ulira ba parliamenti boba oli mu committee gogenda okukola emirimu eja committee obera facilitated nesente bazikuwanga muntu bakuwe motoka ya parliamenti ne baba wa omusirikale ne motoka tebakuwanto nokabuyonjo mubera mwene eringa bus costa baba wa omusirikale ne mugenda bwe mutuuke eyo ne mukola emirimu ejaki eja government ne mukomawo naye kyenzi jukira ku kyemyoga batu comprising nga obukiiko buli omuna agenda kino ne tugenda nga bwe tuli mu bitundu byaffe mu district district woman name MP ne ba constituency MPs ne tu comprising a committee ezo ne tukola parliamentary meetings na ye eyo ye committee work etali facilitated yoka eye myoga te bat facilitating in as much as twagenda ne tukolanga committees so ne bwezi basente ze bali no kutua te bazituwa kakati ndikusirikirira nga nebuza ti bwejiri nyini katembo wechibide chenale mukogera nokusubiza bitaliyo ataka kati mwami mutebya mustukide munde wano wetuli awakuda abantu abana pekya a bemu yuke batu ulira era bajja kuba masimu nti structures zabo zenyini structures zabo zenyini kuliko na wa NRM kubanga LC2 nyagara una patakana nemyo ne una lokaso kama lilikuwa ni nobuda chikapu zinojenjogera facts in the center zatu la ku district olid era no runa ku muna liku radio mukono abatuujenga bakuba balajana Era nemba kolere kisa nemba gamba mukwata gane no obukulembeze bwe mwalonda busobola okubayamba kuno okubalambika kubeyi simbiza muzama jokolaji okutuuka amazo kutuuka njagalo kubulira yo record yeyo kubira financial year yagwa byukwe district yashobola okuzayo akawumbi kalamba akesendeza production ngate bakakozeseza abantu bula muntebe buyikwe bamanyedwa kakati kwebyo simanyo babagenda kubawera wo bubonero oba bagenda kubatolako okusala wonga we nakugambye kwa abantu bebamanyi kibagala oba bagala ebye ebitatambula oba bagala bikola ki oba bagala bitambula Madenzi kizo onzi nsiremu echo kuzayo kwa kawumbi. Echo koleke. Ndenda kwa sagala. Akawumbi ndenda kamani. Buyikwe
ye muku ku district zino kufuna CD school. CD schools bazi kwasa UPDF. UPDF tena capacity kuzimba ngude ya sente bazizayo. UPDF production. CD school lizimbibwa mu kitundu ekiwerebwayo abantu kibawande. Kugambye sente za production. Kugambye sente za production. Kaso kamalize. Budget yabo yuko jefuna yabumbiana mu musamu. Ngawuri yabumbiana mu mweka. Umusamu. Kakati nje kugambye nti akawumbika production. Kakola ki? Kaddayo. Ebimu ku bintu ebikolwa mu production ye mini irrigation. District erina ekitongole kiramba ekivunaanyizibwa okukola ku nsonga eyo. N'olwekyo kakati olwaleero we tuba twogera tetufunye kimalanga naye ekitono kyetufunye tekikoze nga ne ssente zitudde walinga bananyini bwe bayaaya n'ozikozesa. Temuziba wadde naye nga mugamba. Fetu wakaro okuddukanya eggwanga. Ekyomulonzi. Akiramule. Executive kuwadde ssente. Oyikwe Germany. Oyikwe Germany. District woman member of parliament. MP wa NRM. Ate naba minister. Naba minister ndoza mu office ya president. Yeah, si ya president, ya deputy, ya vice ya president. Semanyi kakati kwa manyi. Hati dafede tumanyi bifeni. Na yetu ulida. Information minister, state minister. Owa NRM. Weta na kambuze. Kakati, tuligezako, upo uligezako gowe NRM mwenyini. Okusula yo vote ya no confidence ekintu ngecho kubawo eriyo bukurembeje bwo opposition yo butude Ogambia ti UPDF ya ino kuzimbe. Sina yogera ku UPDF. UPDF ya ino kuzimbe. Sina yogera ku UPDF. Na ye UPDF ta ina capacity. Sina yogera ku UPDF. UPDF ta kola ku UPDF. Amasoda yivatinga. Nadi zi zimbibwa nga abantu bamaze okuwaayo ettaka. Eki? CD school we zimbibwa. For this information, nze CD secondary school zizonna tuzirina. Zonna zaakolebwa. Neza ari zibula yo nezikolebwa wakati wekisanja cha 2016 paka 2022 mungu zino centers of production ziyamba balimu ziyamba balungu n'olwekyo godi wa chibuga bwana ebenezi zewo nirende chika mtono nadi zibaji jawo nebaleta PDM zino centers PDM eneje tuogera ku abaji kulembera ba mulimu na NRM kwa muri chia person wa NRM atula ku luchiko kakati wadde wanu nagira bwana Edwin nokereza obuvuna izo ba mwangaba bakaba parliament mukutambuje mirimu mugwanga omanyize kulimbalimba ba baganda ba mumtega tesi nzo buzibumbuli nawo bano baganda bafa bali mu parliament obango genzo obetegerezo jabulabanga ebisere ebinji enkayana ebera ku bintu bino biyebara banti maybe kamera ino kusonga ko bagamenti kino kitambudde burungi kiri kifudde anga tunagenda kumabate naye bwo botunulide sente zona egwanga lyezikozesa oja kula banti engineer wano yayogedde ku sente za ku banja lya government lyerina the Uganda's debt oja kumaliriza nti almost all this kind of expenditure eitera mikono jabana basaje okitegera echo chimu echo kubiri nga mugara wafe wano bwayo gedde bali na sente nyinji waro sente nyinji zifurumawo ngezo sente no muntu wabulijo eyo na jetuli yandibadde nga ali beneficiary wa sente ezo na ye sente ezo oli bwa amara okuzikwata kubanga amanyi nti for God and my own today oraba orunako oru otasobora kwogera kubanga araba nti ya wafunye chai nokufuna so nze ndoza abana Uganda ona jetuli tu inof te guarantee we cannot be food forever ekisokera dara tumanyi Uganda tumanyi jetuvudde tumanyi Uganda wetuse ate tutunulane jetulaga buno muna Uganda amanyi jetulaga then ekyokubiri nze nandi wadde amagezi baganda bafe bano aba ruda ruli
nti bwe kibanga kiri mateka ga parties zawe mufunenga ya kadde muwereze yo appointment musinkane you know the NRM party you know leadership ebere ko nensonga ze bayisamu esokera da bali no mukago gwabo gwa iPod now basobola okusinkana atenze nandi agadawo nabo basuke ko katono bagende mu maso bebuze ku NRM muchikora muti atulira PDM which are those strategies zemukoze so kula bantu mutuka wansi muberenga mu connecting na abantu babulijjo echo kubiri wetubanga tuogera ku mirimo in fact bari yagara kuona ko katono ku chintu cha corruption kati corruption yensonga emu kuzaleta UPDF in most of these sectors ngatumazo kula bantu you know corruption on avayo na gambo ono anakoze kino anakoze bagama neda katkatu neutralizing system tubenga tuli nawo force esobora kuberanga etambuza things without you know diverting any sources na ya tekata nayo juhulira ona libaliwa na jukuba akugamba echo it's not working so chobora banze mbare ngamba nti burwe tunaba turozeza oku ino mugisha ubwo asebo mitamba mubiru wa ku universe neda sebo neda sebo that is an insult neda injilia no I'm Edwin bino mugisha era bantu bangi ah neda abantu bangi be mushenje bari mukuraba bona mpita mubiru obore so buzibwano so mukana wange nze ndoza chino chintu kana akasera bwe kana abakawede tulinaje turageri maso omuronzi yejali by the way cho nandi agade engineer tuchitegere nto omuronzi jali batusindika tugende tuchikirira abantu bafe ate chino chinzo no butaba party ya opposition yoka nena remi yenyine bwabanga aliyo mubaka abade yeyo ngatakora tanina byakoze you know systems za government zijana azikuba abantu bagenda kumujayo nze bwendoza so ndoza nti byona byetu naba tukora bwetu naba tulemeddwa okuzimba ekintu ekinene omusajja waftu owebundu bujonga bwa yogedde bali yeyo nabo naye tubaraba offices zafe ndoza bwetu batufunya omukisomalala twinzo kufurana many messages and calls ngaba kugamba no mukitunde kirana nekirana nga yo offices ziriyo echo chikulagira dalante bachali nayo gaps atezo gaps zisobara kukirizo kulembere gwanga toli nabwogenda okulembere gwanga nga tososo ofutegera nti abantu bafe webundu bujo ebizibu byabwe byebino ate bagara kino so twakitegeza nti abana abakulembeze betusindika amaso gabo bagateka nyo kulaba nti nzo wange nasuze burungi abantu bange basuze burungi so chobora abantu bachare medone bagamba neda feka tutambare ne NRM kubanga mu kifo cyo kunsubiza omugati gwencha nze kansoke mfune mwogo ya rero okitegera oli alinenjara yagara kulya amazo kulaba omuntu akute mwogo aja kusoka akwate mwogo omugati gogo ari mu kubisubiza gwencha atena gogo natari nasubi yagu icyo bachivudeko bana Edwin sabo basibulire dala ya we bare nyo muganda wange ate munzikirize mubade barabi barungi abantu bange bebushenyisha ka municipality cyema nje muri muturaba mwe bare nyo nchimanye icyure cyarero cyo kibade cyuwamvu mwasobodo kubiraho numusigaraho mubirenga muraba engereji ikondere ryamwe rasengeje jamwe nsonga ya ubude bwe burubanga butuse turibanga turi nakone ibintu ibirara byitogera sobora uberanga tereze bitundu byafi none umuntu bitubasibule sebo we bare nyo kutuki azanja gara kwebaza bana Uganda bade batulaba nebaganda bange bitubade tukubaganya na bibirowojo nzikirizanje rimwe kibuje cyamwe mu warugembe mwami warugembe oyo yambo jako da kukibuje cyo ikwatagana ku bushoshoze mu mirimu ebizibu bimbe tulina mu Uganda nga corruption n'ebintu ebivana bwe bityo bizibu bya gwanga naye mwami warugembe oyo yambuje kibuje cyo kuwolo namu bubuja mwami warugembe muri mu kigo urira gusobora gukora guwa kukukamu nantegeje nti yali asobora kulima namuwendo kwaze mwanyi rwenda ezisimba eka biri naye ebire ebyo bwe nali njitayiteyo nga tewali kabonero konna kalaga nti ne mwanyi zeyambisa n'olwekyo ekyo kitegeeza nti tuve nnyo ku byekwaso tukole ebyo ebintu ebisobola okututuukako tubiggyemu omulamwa kuba n'omulimu gw'osaba oyinza okuba ng'ogusabira abalimu ekyo naye nga gwe togenda kukola ki tolina bisaanyizo bisobola kukola n'olwekyo oba ofunye ekyo ekisobola okusobozesa ebyo byosobola okukola obulungi nga kati ebyo sente baziwerezeza parish development model myoga bya bulimi na biki byeyambise muganda wange walugembe bino ebyobufuzi biggwawo
na hilo huja kuchina kuyamba ngo mtu mukama abampere omukisa wena bali mwezi tubasibwe leta kukuteka teka abantu bali shimoto jibogeddeko tiyandi bade program B yandi bade nungi ne abantu watese tese okute sento zwada abantu kubanga otegedde tebalina tebalina business tebalina sente okute tebalina obakolera obakute obadde sente bakolera ku lugudo na ye cha namunge tandika nojja nobajjawo ku lugudo nomenya amenya obuntu bwabwe kwigano wesanga ntato baziza mu bwavu obusinga nobasanze kyeta badwe machinji otega basili kitwasibulo nabali mwezi okute aba China nenda kankanga abantu banyiga munyiga bana okute aba China ba investors obawadde ne kadde kanyige nenda tamalanga abo budde bwai munyiga bantu bakatonda kubanga aba China kati batu tensi ya fe mbabulira abate manda tugo batu zaluda ore batu atwasibule nenda nenda okubana mwelelo wano ku program weno nebyo byonna byetutesezza wabula mbaza musubi nti tubadde tubanga mukalulu erobulu ne tubufuna mubunje wabula okunyomebwa n'okujogebwa nako ne kuba kunji nnyo mukalulu atenga okumukukolebwa abasirikale abandi tukumye kakano president obamuwadde ebitiibwa okukulira abannaamu ne G77 and China anaasigala nga ebintu ebyo ebikyafu ennyo bikolebwa mu Uganda banne babirabe banaasirika oba tufuuse globo nti ebimu bijja muswaza ndowooza nti bingi byetubadde tuyitamu byetutajja kusobola kuyitamu ng'ali kubitiibwa byaliko kakati mbazzaamu amaanyi nti omulundi guno genda weewandiise tugenda kulondera ddala okulonda kwennyini nzijukira nga bwekyali owa bamuyita Yahya Jammeh ow'eggambibwa eyayagala okweremezaamu beyali ayita emikwano aba ECOWAS babifaananya n'ennaamu ne G77 nebagaa tetujja kuswala bwekiti bwe kibadde kkiriza kale mukkirize ajja kukkiriza tweyazeeke njagala bebaza abagenyi betubadde nabo mu programu eno National Agenda ejja kuddibwamu enkya ku ssaawa nnya ez'okumakya Kizito Musoke yateekateeka programu eno Ibrahim Berwa abadde ku kamera Tamale gyali wansi eyo okulaba nga buli kimu kitambula bulungi nze Terakaya mbagaliza ekiro ekirungi Mutebi Mugambe bwa radio.